Kale, uli kumukutu kwa Uganda BYOGERE yonajyo sinzi lukubati ingo driver nyeba li dedala kubizo subscribing o sharing o commenting asa kono kunso kutu kwa Uganda BYOGERE tugamba ntuina ya mbuli mbeda yekula analisiga tila kunso wakubu mbuli lansonga asa kono kuwa mbozo zesali za abuli jo nze KAKALAAMU the answer side yen tuli waka uvini Kayanja ya mutu ndweno inebi zivu ayagala kugenda kekugomo kufuru mogendo kuongira kunyingiza ya mungiri yokola. Usuru kubate ngo genda ku waka uvini Kayanja liye mutundwe ni wasuru kubate wakubuli lebi singao nusuru kubate ngo ingiza mnyingi zayo mpola mpola sina chini nukubwa kunami ziri wansuwa screen yao bisigade nebitambulia ndala bulu njinyo nao bipo organic natural product kwa nukubwa kwa mbako kuzigula mobili sukali pressure au sazi nao yagalo kubate ngo yongira kumanya agobutonde ngangu msajja sina chini nao mchala yagalo kubate ngo yongira kulibido ba appetite yongira kubate nga utani kufuno wagazi ngatiwa kunonya nyo Access Building Rubaga Road wosoku kubate ngo gyanu sanga Dr. Senjove sina chini nukubwa kunambe ziru wansuwa screen yao zikoze senyo ajia kubate nga yongi adarapo njio kubate nga kujanja babantu be busika ku club 791 this Friday tuina Swamba Kasumba tulina Victor Kamenyo kuingi ni mkumi tani zoka zoka no mtuwal genda yo tudigide tuchakale so kwa tatu ni mbira mungeri ya mwove ndala Sheikh Amini kakomba ya lomba duwa ina ebizibu vyo kwa tenga webu uza genda yo ekabule mwali nasana aja kwa tenga kuyamba Sheikh Amini kakomba aja kwa tenga kuja anja vila dalabu unji nyo atasolo kwa tenga tutambula mpula mpula today tugenda kutambula mumbera ya kuiga uhuri yao weekend tuafiridua kwa wabade speaker wa Uganda mkulu ya kubolanya kulokusa tuluna kulwecha abadde aweze miaka 5 musambu so birthday bade ya fudenge birthday bale nakusatu kubatenga afa ali mugwanga ya US etana kubatenga kuminize wa chechi chi watu gamba echa eche mirambo nti wali gubuka eri gubuka protocol stegede baba bayino linda ne waba mukuru ne waba wa mukuru edadira mukiro wano mukiro Kati gwe byo badde tumanyi ku mirambo ejifiire ebwe oba omuntu yenna nga afiiridde ebwe omulambo okuddizibwa wano bagupimanga bwona agamba nti mpimiramu ku bijanjaalo byange ebyo kanawe oba oyina okusasula kago sebo gote bagulisiving leri mbadde ngamba tuli ku ewali alayino and departures tuli ku mbaka ne bwobani ne bwaba president afiiridde ebwe receiving bweri bantu batambula je batukira gujira mukago walaba governor wa Bank of Uganda owekitiibwa omugenzi mutibire engeri gye yagenda nono engeri gye yagenda mbadde mayiri anjawo woyisa ne wodira wanja bampangisiriza gundi namba ndi nkubulira ne bwo mupangisirize nyonye namba yagenda kumuleta special era omulambo bagupima mukiro ne bamanya nti ekitereke kino ekitwalibwa muntu afudde nani bamanyati ono muntu afudde babita nani valuable goods ebita ina makuru ne wabangisiza nyonyiyo ati ye ne wabupangisiza nyonyiyo kibakuteka mu bitu egwanga liriri ino okumanya kiki kyotwala osegende yes kiki kyotwala ndi mufu Sebo tebabujanga bamukwati ndobwo kumuteeka. Ekisooko mulambo gwina okubeera preserve ndi butavunda. Bagukube eddagala. Olwo ne baguteeka mu kike bayite case ye boxi. Era ne bwoki gugolinga kye bateeka mu omufunga afudde ebweru kibaki. Boxi. Sipiika w'eggwanga agenda kuddira mu boxi. Bwetyanga Katonda. Omwana adira ongali mukune ganti abo baba kadama baba diza nga bwe bagala nga yali gagamba nti kadama bwafa aina kudira munte benga atudde kaabe speaker kaabani ngo fili de bweru oina kudira mu box nga kadama base kadama nga fili de yo process ne protocol sigala yemu era n'ogwa speaker bagupimamu ne bamanya ekitereke kigenda mu box eno ne box yacho awamu bikola kilo 15 Eri ala iniegendo okuzo omulambo ogwo wano era ekyajinga ne gamba fe buli kilo tujichajinga dola 75 bana ne bakubisamu wali nti ekitereke kino ebyomulambo gwabimanyi eyala ini bagiraga kitereke n'ebyomulambo batabimanyi
kuma kagira bugizi. Yo mwana wali achusa kageyo. Ainza nobu tategera nti guno mulambo. Kubange bokise zigufana na zibambitirivu. Enejidemu nyanya, enejidemu uchi. Wanugua ya ulanti umu. Echitereke change, chinja chechino. Bisigalira ya Mugenzi. Olibu ateka mukodi ne details. Duwa bitegera. Ebitiba bya nayo nabigena tandika okubeera ku airport Entebbe. Bata niko pepe tano kumutekanga nga ino mubika. Naye ajja nga box ajja. Tebakulaga omulambo gwa Mutebbire nga bagusaddeko n'akaveera. Box yajja mpya bupya. Ngeriko n'akaveera akasiru. Okitegedde? Kati e box efuuka dikesi ngetuuse wano Uganda. Bwe banaaba mu kageri. Munderi mweya usi, emigugu jejitu ukida, jebajoku mujiramu, bamuteke mufeche, tuita kesi. Bamuje mbokisi, se mbokisi zineze mipapura, mbokise yembao, yapura iudu, jebadizamu mirambo wano. Ushitegede? Ushitegira. So, Katonda yakoro kufanga kufa, speaker wa parliament, agenda kudida wano, mbokisi. E yagena nga batu gwenye bilioni za tekebwao agenda yabwe. Oshiwulira? Nenyo nyisimanyi namba nepangisibwa emutwala. Emutwale. Zenendoza nti nyonyo basiro jipangi sange komyawo yeyeka. Ati katika nkubulire kino. Nibwe aba chikozi ngenyonyo komyawo yeyeka tachijja kutwewonyesa. Lwacha dizibwa yeyeka. Kyandikoleddwa kutwalibwa yeyeka nga kutasabula mubwe. Nibwe aba afudde tusaba processes galenga yemu nge ya bulijjo. Lwacha ate tuongera okuteeka mu sente nyingi nga tetusobola kuzabula mu obwe. Kusegera respect ya ekintu kyakoledde eggwanga lya Uganda. Yawanda eggwanga emisolo gyajo naye ebeere respect. Kusegedde. Aweva match tetukkiririza mu kufa muntu yenna afe. Ekyokubiri nvumirira nnyo n'ekikolwa kye mukole ekyokusekerera omuntu yenna aba mu government okufa. One, teriyo alina buyinza kukufa. Era ne wammwe naawe kulinda engambaga fenna tugenda magombe. Tachitufu. Osegera. Ekyawula ze neti zokka. Olwaleero wekitiibwa Jacob Olanya-Calvin nenaffe lye kkubo lye tulimu. Osegera. Ayinza n'okuba nga tannaziikibwa gwandaba olwaleero n'omusoko okuziikibwa. Osegera. So ekyokufa tetuyinaako control. Era tetwandikyagaliza muntu yenna. Kinani obani kulevo yona jaliko. Tetuandi mwagaliza kufa. Bwendaba abasekete dela. Nulina doko ku internet okusinika amanyu. Nga abadagama nti Jacob Olanya. Abadaba ila mpoloti yonti katibu afudo genda kujediza. Mwe uunye nyo. Bantu bali okubazina mazina bu Jacob Olanya yafude. Ndabo bukokoro bubuge yangana. Osomoro kumuso kukuzikibwa. Kuba yacha ino kunda wanufa. Abakungu mugwanga tumukube keri. So walimu pali ya menti. Na balala ate bamudize family bagenda kuziki we moto kane kukubira onofa gulo limu babazika ko monana ochitegedde songwe we nasekerera omuntu nti yafudde gwe nokuba gudi kudde ndabira dala nga olinga atategeera nacho oliko naye gwe todda kwa ko kudongi body no manyalo akibaseka anti katika nkubulire problem eriemu dabayo zenebwo bamulabe wange okufa kye kintu ekisembayo n'ategeera nti obulwanji gwe n'ekyo ky'oyagala ntegeere. Ositegeere? Abantu bano abakulu mu by'obufuzi nze ndowooza bandibaddewo ne balaba ki kye tubagamba ne balaba ku nsobi zaabwe ne balaba eggwanga lino bwe libamenya. Ate ekirala tubeetaaga kuba batusinga mu buli kimu. Tetuyinza kutambula ngaffe bwe tulowooza abula twetaaga w'abakulu mu nsonga zonna. Bino eby'obufuzi olwaleero bw'olaba n'asekerera Jacob Olanya nti yafudde gw'omanyi kyekitegeeza oba kyekitwala okubeera sipiika w'eggwanga Uganda. Bingi. Omanyi waliwo abantu abatutte ebintu eby'omuwendo bo ne babitwalanga bwe balaba. Naye nga bwe bamugamba nti keero kibeera omanyi olugendo lwatambudde tonnalutambula wadde kwota. Naye gwo omu akubasooka okuseka n'okusiima nti agenze nnyo naawe ogenda. Naawe. Tugenze okujja ku mpewo nnaku olwaleero nga okulonda kwa sipiika n'amuddira mu bigere kugenda mu maaso. Ekiro nabadde ndi awo ne wabeerawo yampeereza message nanga nti Anita Among amaze okulizayininga ku kifo kya deputy speaker ayagala kuwa sipiika.
nabadde nkyali awo message njala netukalaga nti ebyaddala onaku olwenkya zina agenda wera ssaawa ttaano nga yaliko speaker wa parliament mukulu amukyala amanyiddwa nga Rebecca Kadaga nayajjeeyo anti yali mu East Africa nga nayajjeeyo empapula eziraga obu interest mu kifo kino tugenza okujja leero nga omuntu eyakalaga obwagazibwe Anita Mongi asindise omuntu kiyambiwe gwasindise nage alamugira ye mpapula ye mulabyeko nga agendo signinga mu kitabo ky'abakungubazi onako olwaleero nenindo okulaba ku Kadaga I'm not so sure I stand to be corrected wabanga amazina jayo wabanga video wena kusangira nga amazina yechusa but for now tukole de video na data nawa kubatenga jayo abantu bali mu complaininga kubanga onako gundiro yafa Jacob Olanya gundi yasoka na agenda basoka ne bagenda yo ne Anita Mongi mwenyini yagenda nasoka ne bamuchali yako ne banda yagenda nalagako nalagwa gundi ye mu bantu nakaba maziga nakola biki for that time abantu bade tibasubira nti Anita Mongi asolo kuberanga atalaga interest yandala wali nti wano yandi badagamba oh let me do it just for my friend kansigale wano chirika nchileke chira biko kubuli yao bonna katika nkubuli de kino Kati Uganda eranze na Gambia nagwe nabadde ne muga tugenda kulaba abadde bakabye elimu Ostege anga bakabye ako limu limu eddala lino nya musika Ostegede kuba mukasera nga namulambo tegunna dawa waliwo abatandise okuluvuwa olw'entebe naye kati gundi eteeka we ligamba anti laba yeteeka ligamba naye njagala otegeera okunyolwa kw'abana Uganda Disiku nyoro okukwata ko mitima wabula public enandabetya omuchale yatulaze nga akaba amaziga nga ali mukunyoro amanye yagajje wagateka yempakula I know ne kirowozo nokubirowoza munti ndala ntisobola temubanga mwaba somo sajja aa kigambo kinene aji chenkubulira esa weno no musajja tanate munatuka kumujja bweru kumuzza wanongoga matizabu ndira mbigere Oba yagala kusigala nga atambya mu futuze amulwana ebyaga badde manya aba mulwana bosi ngabe bavude ne mu aba mubadde ku rusegere ala tawalwa kalipaka kubanga kire wagenze okuziba ngabala ganti Kadaga afunya interest none afunya interest katika ngubulire Kadaga akivudde katika ngubulire Kadaga ye muntu gwe tutagala ayogere ku kintu kino lwaki Aweba machi nti mama tu kurespecting nga Kadaga nebingi byotatu ukirize erife de kanabala laba taking opportunity gwonabera mulunji omu osegede tubade tuwesunzo okulaba kubukulembeze bolani oba yana asobola okuyisa awe bibye tukola ki bitwetaganga banna Uganda mama Kadaga tuwamu mukisa emyaka ejiwerako nebwo tunulira nekuba erigende uwe ebusoga sikole Botunulira bijjo ne juddo obwavu wano abantu abatayina mirimu wawe okiwulira bulungi so mama nga mukyala botunulira bintu bingi byatwakwatako wano ng'eddembe ly'abakyala ebintu bingi nnyo wano bingi nnyo ebitasupportingibwa ng'obubiina bw'abakyala mu divisioni ez'enjawulo bannakazadde b'eggwanga naye nga twasuubira nti yali muki mukyala a policies nyingi ne bills nyingi zitayisibwamu ezalimu interest z'abana Uganda etika mateka gw'obufumbo n'ebintu ebirala bingi byamulema okuyisaawo okuyamba abakyala so twetaaga omuntu omulala wadde nga alina ebirungi bye yakola nabyo tubyakulishaoba tunolyana olanya yatula mu lunaku olwe bakola togikwatako Deputy World. Yani naye wadde nga bwe bakituulamu naye bandikiyisiza nga parliament ekkiriza yiite baali mboka baali ne majority ya parliament ng'amateeka amala we gayisibwa tetukibateekako ng'abantu naye wano balina ebirungi bye bakoze naye waliwo akaseera we tukkiririza n'abalala tulabe ku kye basobola okukola Anita wajira ate kati Anita lwaki saagala abeere ku kino gwe kyakulonza okubeera deputy ono yaliwo lwaki sigwe yali kino kyewali osobola yandikakkaniddeawo era ne tutegeera nti anyoleddwa public bananda babatya bananda babatya kyogamba nti maama akaddiye nnyo tasobola kudda kisanza kisira nalindako
Ni guachi mwagalo kufura chino opportunity. Waruwa osidikila no gamba kanywelele wano. Uganda wangenteba ajitude muke miezi. Eee! Ajirabi. Lati katika nkuburi le. Ayakala kuwamba. Hira kati almost. Lati katika nkuburi le. Abantu bagenda chiko ze soku mukuba. Sichi fana nchirunji. Mwetupa tu wakula biekonga ukaba amaziga. Era kitekinge mutima ne system uyo na. Ogambeti dale chitufu chenyini. Kansigalile wano netu wanyole duwa nyo. Wabali zaini nize cha deputy. Osubira kino bayinzo mukuba. Eh. Nabifirwa. Bagenda kumukuba. Bajja kumukuba. Nze nkubuli. Amwesimbiye ko nga. Eh. Ya gwenda bye yakanye. Kutide. Kozo liya salao. Gamoze ya iseseke. Eh, gwirinda. Kastei nale mwe namuleta ko muntu. Kwa chifo cha parliament chochie nale mwe sinza babaka. Eh. Nibwe tutachikubisa gonyo birowozo. Tuchimanyi. Muzei, baji nabagenda kula mpoto muzei. Masa alirwa alaze interest. Wa noob. I mean, wa gundi basa alirwa. Wa jema. Jema. Alaze interest. Semu juna ya gamba. Ya gala kuna ya gala waki mama weke cha deputy. Ante katilaba yo. Ante katilaba yo. Wechita somole ya kubeda mu opposition. Tunuli ya nekese ya zake yenyini. Zake mwaba ya male mie. Ukuza yoku wa... Kwa komisyona wa parliament musubira kuleta speaker. Anti baba la jana nda nafe mtu we yo kwa. Ati katika nguvu ya parliament siku wa majority. Ashegende. Problemu yawe sigura wundi. Badda wano ku camera. Okukaka sensi. Nebera bilanti abaino balonda bebalibe batula nabo. Ababaka mu opposition nze mbe unya ko chimungo mukwasiza kamera boti ne mugenti gena mu parliament kola ground work. Ebibale lite babili na bagala kubisiga eno mu public bya bulimba. Bwabaza ake yabale myo kuza ku bwa commissioner koza ba mujemo obwesi gwa yemwe benyini. Bumba mwale mbele duo kweru wanilida musajja wa mwengamu. Ani agendo kuru wanilida gowe na jack opposition ya kuteke Montebe. Majority ya lazewa. Esege. Chivulida. Ii. So kati, autosubi la uka bonero. Katulinde muzei chana asalawe lanze chemaiche chigendo kubele chigalo. Ne one. Ii, de kanawa. Ati kankubulide. Yenagwe bana alonda je. Atunulide bino wa manga. Tukoyo kulaba. Ngawe muba mufude musekere lwa. Mutunulide nyoba na Uganda lwachiba sekerele mirambo jamwe bantu mwe. Chiruma nyo, era chiteka nyike kubana ba mwe. Noburumi ya buta genda kugwa uo. Buliruoba ngo umu dengo bade mu office nene. Nenga abantu bagenda kuwa tomu lambo. Gungawe bakuwa teja abalalamu abali abalamu muundaba. Ngabaji sekerida. Omwana wa agenda kukaba amazige era chisigale kumutima gwene familia yoyo na. Abaya kakutu kabane bali. Uye. Nga kubifane nga kute sepichi. Nga sepichi. Nga bata andiso kufulo mulambo gukatemba. Abantu nebatu ukano kujaga nyanti ofude. Mutunulile nye binu mabantu. Chinja kuruma nye abantu kweba kutuare. E India. Obamu wa Ameriko kuja njaba. Nga abantu baka abedagate dini maruwa lido. Binu biebiba sekereza abantu. Mutunulire nya abantu kiche bagala kuba muri presenting abantu mwada mu parliament mwatandika kulidalira abantu uri na sinzire we have the support of the majie abana ba mu government ejja kubatta nabalala mu bikozesa nyo mujja kufa ne mirambo jamwe okufa vetu ali tumaintu kwa nako Neyo olwalere no generation olaba omuntu nga afudde abantu batandika okusekerera abantu abali mu maziga Eviko ruwebio sivirunji. Nena mwe munonyeze dara. Ruachaba antubase keterele mirambo jafe. Mukole kubintuwe bidu mabantu. Eri northern regioni. Bako mplininga bagamba. Wabantu wa ibaba tabusi. Uchitegele. Era balese bonga buba semba oneke. Ya ababira. Sepika. Ba northern regioni. Ababira eba emu piba anibari. Ababira bagamba oneke ya ababira sepika. Tuluwanile chifo cha pechideyo. Ustegela. Echidala. Obwavu bufu mbeke demolijoniza mweze mkule mbira mpari ya menti. Temule etabiru zizo nana biteso vyo nebi yamba bantumu community za mwe. Baku londa nofu kutuka mchalo. Wakufalu kuma wafuna apartment ya Kampala wanomuosula. Nemu constituency yo lidayo kunonya karulu. Nengwa omuntu bwa kunonya. MP wangaru wataina wakulaba ona. Mwene meduo kurete biteso vyo mabantu.
bagenda kusekerera mirambo jamwe. Tata Olanya agamba bamwana iba mwadde butwa. Mm. Ne aba nene ngeba fanyo. Nyo wayi agamba. Kambuze. Kuba nalabye ababi politicizing. Nika tugamba America eri mu lukwe lwa kutta bana Uganda kuba teyafiride wa. Mba musemberero mukuru baganti abadde n'obulwadde bwa kansa. Nawuliddeko gashumba nga abyogera. Badde bwa kansa. Ehe. Erambo yetawagiranga ko kyagenda bweru kujjanja bibweyo. Era ne muganda yabadaga maya badama nyako mawo. Nesu bizi shuwa nti yabadde ku kyuma asobola okwogeraga mu nziza y'isawameka. Kubanga. Kisoboka. Kubanga bwali ku kyuma. Pressure yali wenyonga bamutwala speed. Bamutwala speed. Jacob Olanya abadde ne ba doctor abadde te bamu advise nti obulwadde butuuse ku kino. Naye kambuze nalina yisima ku lunaku lwa lwokusatu wiiki ewedde. Nangamba omusajja yafudde. Olwokusatu. Ningamba yagajjewa amawulire aganza kugamba. Anti kati one. Kalinga abaali bateekateeka kuba oyo muganda w'ono agamba we bava eri abasawo babagamba nti ono esubira ery'okudda ki tono. Anti kati kyokka ate muganda w'oyo munyinyini y'omu Olanya yagamba nti Olanya yabagamba nga boogera naye nga bamu abagamba. Tuddayo sawa mmeka. Kitegeeza n'okwogera yali asobola okwogera. Naye ate ono agamba nti ate bagenda ova eri abasawo babagamba. Ndi mugende mufune nge mu preparing ama aba family bategeke gwa bachetegekire kijja iramu tebatuuse ne mawulire ga batuka kati bache maso ko tamza kitufu ba bulongo maba bulonga andi labayo ya kutuka uva kati labayo abantu abanene abo bisere bisinga government yagala babikirawo ebe yagala iteketeke amawulire amabi mu bantu sebo yinzo okubika omuntu ngolanya no zali Uganda yonna Neetabuka. Niyikala kasa. Musoka kuba ketane mugi ali basindika eba mbega wechiga mauli ngaga no egatu. Kuba play yali nga for bad news. Kati family yu yabadde kimanyi obukose ndi omuntu wa fair for day. Nenga state tena kiriza mauli lago. Kubanga family ne bwebere tya tesobola kubika speaker wa parliament. Oyo omuntu abaya jisuka. Kati tobola ndi mu family gayi zo kuba mauli le gabadde muntu yafa. Nenga state yote nna cha meetinga. Ekisekedde nga yo kuba ate ye ino kubika omunene. Kati chovola anti president na yavude yona akola chi ndi ah mwana country women amawulira amabi ndi omuntu yakoze chi yafude goroza ba family te baba deyo goroza president ayinza okuba yasosa ba family okumanya tichisoboka kisoboka ah nedda sebo atenga president ayino signing ako yadde bayina okulagira bagenda ba family bagenda balabeka anti kankubulire kino waliwo aba family wadde bajjanja ba weba machi ti omuntu wa government Niyo kwa zabamu tukirira, kwa wana tewali wa batukirira nyomu zei, nga tebali nyona mugamu mendi. Yaba famire iba sigala wa mutukirira. Nga aba famire, watu nwako na aganti, mwana wa muganda, wangobo yu mwana wa muganda, uba wani. Baba ba manye chitufu chenyini. Bale, nomba timawu habera, alichiku hoyo. Wana mulabi na iba mugamba na iya gendi ndeko. Ati katila bayo, nomba timawu bonawu wa antube mburu. Chisomu kanyo kubanti mkwano guwa wamu. Kwanga oliaga mamudwaliro Olanya yamuli kogonizinga anti jukira abasajja bano balude mu politics botunuliro Olanya yali mu UPC katunulira nyone ebyafaayo bya Robert Mow baino kuba waina we begatira naye omuntu asobola okuba ne mikwa tuchikiririza mwecho anyway agamaule wegati wegali ebisinga tujja kuongera okwata tubifuna ku Friday ani ana abalondeddwa nga speaker Rachi papapie kigambibwa okusinzira ku constitution ya Uganda teina we yawandika nti omuntu teina we irambika singa speaker ba Fride Montebe cheche kolebwa soka ti mukaseera kano baade ti bachetegekedde era bageza ku kubatenga bala babula bicheche izo kubatenga chidako kwe kugiranga we bali bawandika nti speaker okubeeranga mtu nga mtu de wansinga mtu de wansi babaka parliament tula ne basiro kwatenga bateesa ku nsonga yo nayo na speaker bayino kubera nga atudde mu ntebe tewali kiyinza kubera tenga kikolebwa mu parliament nga speaker talimu obo kitegedde so ne basalawo ne papa okwongera okubatenga balonda ku Friday bakiriza nti omulago guna bagutuse ogwo kubagu papiye oba ye procedure ntufu yafadi yafalwa
Sunday. Kati lero bakiriza nti ni bagamba ku Friday bagera onera ba speaker kitegeza inzo kubanga kolo nyinyi bayinzo okutula kati lero mwaka sende ngati banonya sende gwana ku ngatano yendala protoko welisebo kati bujukira embassy uyandikoledde kubyo kugaba postmortem asiye gaba postmortem jukira nti protoko weliyo muntu bwaba afiride bweru embassy ino kumanya ekimuse siri akutta muntu ate ne mutu sindike ekyo kubye ino ku verify nga muna Uganda ibiti bweno bibyeno Uganda eri protoko etambulanga bweno kotambula usekera bulungi era embassy ekola letter of no objection the disease that to return to Uganda ekola ekiwandike kikirizo mulambo kola ki kati wali embassy we yandi sose ekolera ku byabalala wani sosa ye sono neengira kye kimu lati kimu embassy ero kujja bila bang embassy kirizo mulambo kola ki protocol we erisebo toyinza kujibuka kubaira ne government yeri erinda ndi bipapula kibino ebitibwa mwaba biteeka keno Neriba manyenga jakubolanya. Yaayo jakubolanya. Kati wali watu nulira wali eri ku bipapula omwana kiria linga. Anachuso mugugo guze no kubachusa ne milala laba jidinya jakubolanya. Ebitibwa munabiyongerera ko wano Uganda. Ye protocol munange. Omwego mugenze mukamagula muzemire. Nabenganda bagumye. Katujje.